ensonga z'omukwano omutima gwo Katonda yagukola n'agutukweka. Mu gutukweka yatuwonya bingi. Yengeri gye tusobola okugezaako okufunamu essanyu ng'owulidde bw'owulira eri munno. So kati omukwano toguteeka mu bintu bya ddiini. Mbu ate simanyi ono musiraamu ate ono simanyi mulokole nedda. Bw'oba omusiimye nga ddadda mbutuufu omwagadde. Bwesyo bwe kiteekeddwa okubeera. Tebiriimu kika. Mbuno simanyi Mukiga, ono Munyankole, ono Muteeso, ono Mulugwala, ono Musoga, ono Muganda, ono Muluulu. Bwe mba mwesiimye ng'emitima gyammwe gyesiimye. Lwaki nedda? Mugende maaso mwagalane ekijja kijja. Ky'oba n'emyaka tekuli. Osanga owaataano ng'avaawo n'owaabiri. N'osanga omuvubuka owaabiri ng'avaawo n'omukadde owaataano. Kwegamba byonna mukwano. Gwo tebaguzibira kkubo. Gusobola okuwaganya ng'amazzi ge bwayise ne gwetuusa gye gulaga. Mukama abakumire. Nalaba akaddamu sigala ng'otudde mweraba.